webale nyo goe na we nache kumide kupoint media yuji omulimu gokola guamanyi era tukwe ya nziza dala. Kakati no onako uwe jijo tuwafude wanene tukulaga obane tukubulira ezo developments ezabadde omugwanga de Somalia oluvanyuma lwa base ye gwanga Uganda abanamaje ba UPDF okulumbibwa era ne battibwa era ngokusinzira kwa Al-Shabab boba gamanti no basobodde okutta bana Uganda abayirako ddala 10 mu 7. Kakati no of course government ya Uganda yavuddeyo neyogera ku nsonga eyo naye ate bo beganye ne bagamanti no omuwendo aba Al-Shabab gwe boogera abagwongeza amuko era sibye bituufu wabula bagenda kuba bakola ngekisoboka kyonna kyonna okulaba nti no abafuna details oluvannyuma ate oba oliawo bategezeeko bana Uganda kiki ekigenda maaso. Kakati no twabadde tuliawo President Museveni komanda wa amagye ga Uganda n'asindika omukulu amanyiddwa nga Lieutenant General Kayanja Muhanga era ng'ono ye Land Forces Commander w'eggwanga Uganda. Jukira nti no komanda wa Land Forces yaliko yali General Muhoozi naye oluvannyuma President Museveni n'amuggyako obuvunaanyizibwa obwo n'abuwa omwami ono Lieutenant General Kayanja Muhanga era nga yasobodde okuba nti no amusindika mu Somalia okulaba nti nate agezaako okulaba kiki ekiriyo. Kakati no omwami ono yasindikiddwa alabe ba Al-Shabab kiki bakozeeyo obutujubu neno bwasobodde kubeerawo butya mu UPDF military base eri mu southern part of the country. Kakati no defense spokesperson ayitibwa Brigadier Felix Kulaija yagamye nti no Lieutenant General Kayanja Muhanga yagenzeeyo okulaba embeera abutya okulumbagana kuneno kwabaddewo era asobola okulaba nti nate oba oliawo asanga engeri yonna yonna ekintu kinene gye kiyinza okwewalibwamu okugenda maaso. Okulumbaganyi buneno kigambye bwambunno bwafiiriddemu aba UPDF bangi nnyo naye nga babaddawo ku base ya African Union Transition Mission in Somalia era nga eyitibwa Forward Base, Forward Operating Base eri mu bulo side eyo. Kakati no ne wankubadde aba Al-Shabab boba gamanti no abakubidde ddala bana Uganda abawererako boba gambye nti no bakoowu era tebakyayagala okulaba nti no balabayo abantu abo bonna bonna ababataataaganya. Kigambibwa nti aba Al-Shabab ababadde bawererako ddala ba approachinze camp naye ate amagye g'eggwanga Uganda ne gazigezaako okubalemesa okakanaga kubye emotoka zaabwe satu nga kineno kyekyaba waliririza okulaba nti nate oba oliawo bakubirawo bomu zaabwe kati wanakuba nti no bayingira camp. Kakati Lieutenant General Kayanja ono sigwe gusoso okuba nti na side ze Somalia kubanga okusinziza ku records ze kiraga nti no yali abaddeko mu command ya amagye ga UPDF mu bitundu ebyo ebya Somalia era ebifo ebisinga n'asobola okuba nti no abigobamu abatujuba neno aba Al-Shabab. Kakati Al-Shabab kigambibwa nti no bo bamanyikiddwa nnyo okujubisa ebyo bye baba bakoze era nga bo okusinziira ku claim gye bakoze bagamba nti no basse abana Uganda abayirako ddala 10 mu 7 ne batwala n'emmotoka ne basobola n'okutwalayo ebirwanisa ebyokulwanisa ebimu. Naye ate aba officials bagamba nti no omuwendo gw'abantu ogwafudde mutini nnyo okusinziira kwabo aba Al-Shabab gwe basodde okuba nti no era bateekamu mu claims zaabwe. Kakati no kitegeerekeseeko nti no investigations oba okunoonyereza ku kulumbagana kuneeno kugenda kubwa kukolebwa military intelligence awamu ne special forces command era nga kineeno omukulu Kayanja Muhanga kyeyagenze okugezaako okulaba nti no ayambako okunoonyereza kuneeno akugenda kuba kuyamba okuzuula lwaki base eno yalumbiddwa bagenda kukola batya okugezaako okukyewala omulundi oguddako. Jukira nti no President Museveni ebimu ku bintu bye yayogedde yagambye nti no akyabadde kibi nnyo okuba nti no waliwo omuntu eyatwala abajaasi abatalina butendeke bulungi okuba nti no badiringa ne situation ng'eyo era nga agamba abantu bonna bonna abagezaako okuwandiisa abajaasi abo
anga tebalina bumanyirivu bulungi bajja kuba batisasulira era nga naye ogwo gwe gumu ku mulimu gwaliko ogw'okulaba nti nno azuula ddala kituufu abajaasi abasindikibwa mu kugenda okulwanirira eggwanga balina obumanyirivu bamanyi ekyokkola kubanga okusinziira ku report President Museveni gy'afulumizza oba statement yagambye nti nno ekimu ku byakubizza abese eno eri mu Somalia kwe kuba nti n'abajaasi bano baapanikinze ne bakyankalanamu okwo okakkananga bawadde omuwaatwa abatujjuba Al-Shabab okulaba nti nno bakozesa akakisa ako ekyokulaba nti nate babasaanyaawo kakati jjukira nti nno okusinziirako ebye yayogedde yagambye nti nno abamu babadde basigadde mabega nga bagezaako okulwana ate abalala nga bali mu kugenda ekitegeeza nti nno abajaasi baneeno tebabadde na komandi bulungi okkakana nga bakubiddwamu era abamu obulamu bwabwe ne bulugenderawo. Ebyo byadde ebigambo bya President Museveni nga aba Al-Shabab baneeno okusinziira ku biki bye tufuna ku sources kigambibwa nti nno guneeno si gwe mulundi ogusoose okulaba nti nate balumba camp erimu amagye g'eggwanga Uganda. Kigambibwa nti nno bakikozeeko emirundi egiwera naye ng'ate oluusi bazenga balemererwa nga bagezaako okukola ennumbagana zino zezimu era nga okukakana amagye ga Uganda gabakubye n'abajaasi baabwe abasinga ne basobola okuba nti nno battibwa. Al-Shabab ebizenga eta ebifaananyi awamu ne videos ebiraga bana Uganda oba abajaasi ba Uganda abeebeekutte ng'abava mu ntalo zineeno era nga kineeno kye babadde bakozesa ng'obujulizi okulaga nti nno balina ba casualities oba balina abo abawambe be balina nga kineeno biseera ebisinga bakikozesa okugezaako okukangakanga awamu n'okugoba amagye g'eggwanga Uganda mu bitundu bineeno bye bagezaako okuba nti nno babeeramu oba n'okuleeta eddembe. Kakati nno bintu bineeno okulumbaganyi buneeno bwabaddewo oluvannyuma lw'omwezi aba regional leaders okulaba nti nno batuulako mu State House entebe era nga baneeno babadde baagala abagezaako okulaba nti nno bakendeezaako ku magye oba ku troops ezidi mu Somalia basobole okukkiriza ekibuga ekya Mogadishu okulaba nti nno batwala obuyinza era bagezeeko okwerwanirira mu kustabilizinga eggwanga lyabwe abalijjemu obutujju. Jjukira nti nno Uganda ye East African country eyasooka okudiployinga amagye ng'era bayitira mu kitongole kinene kya African Union Commission for Somalia nga guneeno bineeno byaliwo mu mwezi gwa March mu 2007 Uganda lwe yasooka okusindika amagye mu nkambi eyo oba saidi eyo ye Somalia okulaba nti nno bagezaako okulwanirira eddembe mu buli ngeri yonna yonna basobole okumalayo obutujju obuliyo obukolebwa okusingira ddala aba Al-Shabab. Akaseera kayitawo Uganda ate ne yeegatta ku union backed up government United Nations nabo baali bageza okula nti nno bakuuma emirembe mu Somalia era nabo bana Uganda oba amajeje ly'eggwanga ne lyegatta kwabo okulaba nti nno balwanira wamu okutwalayo emirembe. Omukulu Muhammad Elmine Sauf ye special representative of the chairperson of African Union Commission for Somalia juzi waneeno yavaayo n'agamba nti nno mission yeno yakabeeramu ba casualities oba abafuniramu ebisago oba n'abafudde abawerera ddala 4,000 enkumi nnya era nga Uganda bukyanga bagendayo mu 2007 awamu ne Burundi be basinze okufiirwa abajaasi okusinga amawanga gonna gonna. Kakati nno ekitegeeza nti ekintu nga kineeno si kipya amagye ga Uganda gazze gafiira oba abazze battibwa abatujju mu ggwanga lye Somalia naye ng'ate oboolyawo President Museveni awamu ne government nga bo balina ekiruubirira ekyogezaako okulaba nti nno bakuuma emirembe mu Somalia. Kakati nno nga bwe nkugambye era omulamwa gwa video eno sources zitugamba nti nno basindiseyo Lieutenant General Kayanja Muhanga ng'ono jjukira nti nno si gwe gusoose okuba nti nno agenda mu bitundu bino era nga mission zize ezibadde zisembyeyo abadde n'ebitundu ebimu yabigobamu abajaasi baneeno
oba abatujuba ne naba al-Shabab nasobola okuba nti nate azze emirembe mu bitundu ebika kati no President Seven yamwesize okusulaba okulaba nti no amusindikayo mu Somalia agezeeko okuzuula lwaki camp ya Uganda yalumbiddwa jukira kino bineno byaliwo ku Thursday alwaki camp eyo yalumbiddwa era muwendo ki ogwa banna Uganda oba abajasi ba Uganda abasodde okuba nti no bafiira mu bulumbaganyi obwo abineno byagenze okuzuula asobole n'okulaba nga azuula engeri yonna yonna gye bagenda okuba nti no baddamu tebaddamu kubeera mu mbeera bwetyo ekintu ng'ekyo kisobole okwewalibwa. Kakati nebyo byetusobodde okuba nti no tubafunira wano ku Point Media UG naye nga njaga kujjukiza gwe yenna yenna ali ku chano nti omulimu gw'okola gwa maanyi ate n'okuba nti no subscribinga ya kukubiriza subscribinga teka kakade osobola okuba nti no ofuna video zaffe zonna zonna ng'etusobola okuba nti no tuzikola. Ayagala okwogeramu naffe osobola okugenda mu comment section ayagala okwogeramu naffe ayagala okutuwabula ayagala okulanga naffe ayagala okutuwa information ayagala okukyazibwa ku channel ayagala okukola ekintu kyonna kyonna genda mu comment section otekeyo obubaka bo oba si kyo genda ku screen yo olabe namba eyo 0701701019 ojja kuba otukako bulungi nnyo so sinika obubaka ku WhatsApp oba si kyo n'okuba kasimu tujja kuba tukwatagana bulungi nnyo nnyini ddala angenda kuba mberekereza mubere bulungi era mweraba.